FC wewe nyo kwa ngotu kwa mikono ya vijomisizi na yonayona tucha aliku matikila ku birthday jiba ama pati jiba dekete ama tikila kwa mutanda wano kekasiki karono kero beach edanga wenyo gari ya nsisi kanyo kwa mkuba saja wakuru abadi minda suyo na baji kwa saga nyanga ya mkuru yonu watu mainja sabo kamila mga mati sina tabu esa nyo kwa jirokuta oo anti kakati tuliku msikibu wa matikila eso sanjerere buganda amatikila kata kesa cheri wa buganda elio brada manye chamanyi njio kubanga jose miaka vili mukaga uchanga sawa saja kawaka atuziba kuna murondo kwega mati chechuru sanyu sizanti atukule mbede burunji tuwa tunino kuruju kila noge na masu no kusanyuka esebo norecho obuganda wana obukunga babenga basa obuganda wana wana obuganda musanyufu rede ilafaka tulimubi kujuko vya matikila esebo kakati mwema inja onakuroku wike rewede mwalo nchise people power yeah. Chitufu mwakunganyiza baba nabefuza benja uro njagala omulongoro mukubira mutoji people power itegeza achi people power chisinde echitu echivuganya echivuganya mubyenchuka chuka nichagala kwato obuyinzi yes so buli muntu ali munachuka chuka twatumwaniriza okulaba anti atobuyinza buvaako mikono gye bulimu budeko mujja abantu abafa abalala abatali mbuyinzi esebo lwaki mwaganya okukyesigana okukibiina kyona ekyebyobufuzi kubanga saagala tulowooze nti buli alimu ainare musanyufu eriyo naye abaliyo nga baalyagadde okujja okwegattako eriyo abali mu DP nga nabo bankyukakyuka eriyo abali mu FDC eriyo abali mu JEMA eriyo abali mu ewamugisha muntu so buli n'abatali mu bibiina naye nga baalyagadde ekyukakyuka kati bwongera n'okyesigamya ku byobufuzi oba okifunzizza kireke nga kigazi buli omu asobole okyeyagaliramu agamu ku mateeka electoral commission gerese nti olina okuvuganya kwa president olina okuba nga olina ekibiina ekikusembye tekigenda bakosa kakati amateeka ago ge bali mu kuleeta ezo zikyali ndowooza zaabwe teganafuuka mateeka teganayita era tegajja kuyita kubanga bagaleese mutima mubi etteeka lyonna bwoba olireeta olina okuba nti olirese ku lwa bulungi bw'abantu so si ku lwakubanyigiriza kale bwalaba amateeka begatyo bagaleese lwono Bobi Wine bagaleese mutima mubi teri agenaga dibetingako gayite tegagenda kuyita ebyo kunyumyamu ne tutwala mu luboozi amateeka gano gamanyi beri balize liita omukoze mutya space kubanga nawe lwennyini nyini liba ligenda kubanyiga babadde bagwa mu kamyufu ne bajjanga ba independent kati oba basibiddeyo ba independent abantu babadde basimba mu kamyufu nga mukaaga nomulondako omu kati oyagala okusibirayo bali abataano otwala omu tekirina political sense so ekyo mba advising nga tebakimalirako na budde tebono na bwino na mpapula na sente za mwiwa musolo kiteeka kifu kubanga bakirese mutima mubi abantu nga Bobi Wine abantu nga Besigye abantu nga Erias Lukwago tetubalabyeko mu kintu kino lwaki mwebali kubanga abantu bagira people power tosobola kugamba nti bonna babadde basobola okuggwera emagere banza kubanga tebazze magere naye mwebali era tuli nabo kuba nabo bali part of the struggle omuntu nga Besigye yatandika olutalo olw'enkyukakyuka tubirowoozanga nako omuntu nga Erias Lukwago abadde mu struggle ebbanga ddene kale bw'aba nti amisinze just one event tekisobola nze ganda ndimanyija kundowoozesa nti takirimu akirimu era tuli naye era naye alinaffe esebo wakati waliwo banafu abatali bamativu nga ba fulufiga bemutawadde bifo babajjo kiki obadde mugamba musinzira kuki ebigambo bya fulufiga tebijja mu comments zange era saagala na bikomentingako because tebijja mu comments zange byokambive nako endowooza eri mu bantu mubavubuka si mubavubuka bokka naye eri mubantu ab'enjawulo nti people power kitudde baziba misango bahooliganizi balumpenizi ekintu ekyo ba kityo olwali abayaaya abasinga abantu batuliddwa nnyo okuba nga bali awo okyogerako osinga ggwe nedda munnange Museveni bwe yagenda mu nsiko bagamba obote nti owaye waliyo abayeekera mu nsiko n'agamba abo si bayeekera abo basikawutu era obote yalowooza basikawutu naye abasikawutu leero obote yadduka yavaako kakati bw'oba ojja mu people power olw'okuba nti abalimu abasinga bavubuka
alete babade mu buyinza kati ali buyinza mwangu wa kugamata abahuliganizi abayaye abaferia obali abamutufu baita bwato kubanga abavubuka basinga tebalina mirimu avubuka basinga banyigirizibwa tebalina sente avubuka basinga tebalina webasula tebawe babujjanjabi kati munnange yabirina abawadde mu bagamba nti bagwiba ddalu baavu banaku bwabayita balumpenzi ba huliganizi ye nga bwato babataaminga naye abamutufu kapasite ye naye nga nze kugamba nti sibahuliganizi sibamenyi b'amateeka wabula bantu abakooye embeera embi nabo baagala okubaako obulungi batugenda egomba njagala onjawuliremu katono nnyo egomba ogenda okwesimba kugomba ti erimu ne Flavia Namulindwa oba yes ne Flavia Namulindwa kifo kye kimu nange kati mugenda kikola muti ate nga mwena muli mu paper power m kati eki singa nze mbadde nsobola okufuuka omukazi naaliza okukya abakazi naye obuko sisobola kufuuka ki kati nakufuuka ekyo kati option gye tulina tubadde n'ekifo nga twagala kubanga people power twagala kukyusa nti tubadde twagala kino ekiriko omusajja tukiteekeko omusajja ekiriko omukazi tukiteekeko omuki omukazi lwakuba nti sisita mwanyinaze agamba tayagala politics mbu kiri kinene nnyo naye ndowooza tujja kwogera otherwise siina bwe nsobola kukikola kubanga nze tolina bwonenya kino ekifo kya siina bwe nkyuka kufuuka mukyala ngende kukyaki kukyabakyala gamba Flavia mbadde mwagala afuuke human MP kyali tuyambye netufuna gwetussa ku human MP netufuna ne gwetuteeka ku kyabaami naye gwetussa ku human MP akyakitya akitidde so awo wakyali obuzibu but I can't change into a woman you understand eh? So awakyaliwo tukyalina ndowooza okwogera kitegeeza kati eida zigenda kwabika oba mu okusepinga down saagala nzite kwabika naye siina option nina kusigala nga nnesimbyewo yes kale ensonga zaabiri abavuzi njafuna akadde ku youtube kuno tukostingeko oyongere okutanya ku byafuzi ebyo njakweyanza omukisa ogusegaagaaatwere katono nnyo ayina ebigambo binyo byokutuma nga tunyonyola kakati tugenda ku music katono nnyo ki ekiriwo musicale musicale tulina oluyimba olupya twakafulumya baluyita batiitiizi youtube kweruli osoboledwa akusesinga naddala abatali uganda then ne wane mu uganda weruli wonna wona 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 around luyimba olwo batiitiizi mbadde nsaba muluwulirize mulushayaringe mwongere okutuwagira bambi esebo waye mukulu Arnold Mayinja balegensi ba music industry eno ate nga kusabanya abavuzi tukwagaliza obuwanguzi bukama waffe webale nnyo.